Muwanga Kivumbi olukuŋŋaana lwe olusembyeyo alukubye mu kibuga ky'e Kankeesa mu ggombolola y'e Bulo. Ono zigenze okuwera ssaawa ttaano ez'okumakya ng'abawagizi be batandise dda okuyisa ebivvulu. Kivumbi asuubiza okulaba ng'ensonga eziruma Bannabutambala omuli ebyenjigiriza, ebyobulamu abikolako mu bwangu. Okulaba nti eddwaliro omuntu wa bulijjo lyagenda okulwaliramu naddala ery'eggombe eh, lifiibwako liddaabirizibwa. Ono abadde awerekeddwako ababaka ba palamenti ab'enjawulo ko banna DP. Ate ye munna nrm Faizo Kikulukunyu akubye olukungaana lwe e Gombe era ng'awerekeddwako minisita w'ensonga z'e Kalamojja Janet Museveni. Kyokka ng'ab'ebyokwerinda tebatukkiriza ku lukungaana luno. Abantu bataano okuli Farouk Walungama nga yeesimbyewo ku lulwe, Ssentongo Nabbale nga naye azze ku lulwe, batemye Tto Ibrahim ng'ono wa Uganda Federal Alliance, Muwanga Kivumbi owa DP ne Faizo Kikulukunyu owa nrm be bavuganya. Kkooti gye buvuddeko yasazaamu okulondebwa kwa Faizo Kikulukunyu nga kigambibwa nti okulondebwa kwe kwalimu emivuyo. Okulonda kwakubaawo ku Lwokusatu lwa ssabbiiti eno. Julius Ssenkandwa, NTV.